Olwalira abaami ba Kabaka bamukulembera kesa za Kyaddondo nga bakulembeddwa mukago wa Genesi na Kibirige Sempa mu ngeri ya sayansi bakunganidde ku hoteri ya Royal Suites Bugoloobi okwetaba mu musomo oguteekeddwa abakulu okuva mu kitongole kya Maama Nnaabagereka Kinnaabagereka Development Foundation nga bali wamu n'ekitongole ki Plan International okubangula mu ngeri gye bayinza okulwanyisa ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'omwana omuwala. Kago Agnes na Kibirige Sempa yabadde omugenyi omukulu mu musomo gw'ennaku ebbiri era bw'abadde aguggalawo alabudde abasajja naddala abakola omulimu gw'okuvuga taxi ne boda boda okukomya okutyoboola ekitiibwa ky'omwana omuwala n'asaba poliisi bakwate singa babeera baloopeddwa. Kubanga mubiraba ne mulowooza ng'ebintu nti byakuzanyazanya, si byakuzanya. Singa omuntu akutteko ng'omuwemula bw'anaalumiriza n'akakasa nti waweemudde bajja kusiba ekyo gye kiri owenenga si. Nolwekyo tuba omulimu gwammwe gwa bbeeyi muguwe ekitiibwa kyabwe mulekeraawo okukyokoza abantu n'okubalemesa okukola emirimu gyabwe. Kyokka yeebaziza n'abagereka Sylvia Najjinda olw'okusaka emikwano nga Plan International ebisobodde okulwanirira eddembe ly'omwana omuwala. Ekibi ky'abantu baffe nti bagenda omuntu n'afuna ekintu nga kino eky'omuwendo ffe kye tulaba naye ate n'atabuulira abantu basaanidde nti kye mmanyi nti abakulembeze bano be bayise ku mulundi guno bandigenze okujja wano nga bo bajulira nti awo bamama n'abagereka baateekawo project bweti ne wano waliwo bweti Plan International wanekolawo kino na kino. Lydia Tebenkanyi okuva mu kitongole kya Plan International agamba nti oluvannyuma lw'okukizuula nti abaana abawala bangi batyoboolwa basalawo okukwatagana n'Obwakabaka bwa Buganda okumalawo embeera eno kubanga bwankizo nnyo. Obwakabaka kwegamba bukulu nnyo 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 bwe tuba bakola wano mu Buganda okulaba nti ensonga zikyuka. Be bakulembeze abantu be bawulira, be bakulembeze abalinga ekyokulabirako eri abantu. So twagala tukole n'abantu abalinga ekyokulabirako abalala babayigirireko. Oweekitiibwa Rashid Lukwago omugunjuzi omukulu ow'ekisaakaate ategeezezza nti kino kye kiseera abakulembeze baveyo balwanyisa ebikolwa ebikyamu naddala ebyo ebikolebwa ku baana abawala. Wetwagalira okusabira nti obukulembeze bw'Obwakabaka nti omutongole asobola okubeerawo ne woofiisi ng'eyamba omwana ate ne poliisi nayo nga weeri ng'abakulembeze ababiri eriiso oba amaaso gaabwe gatunulira omwana ono baleke kulabika nti nno baliawo omwana n'atuuka okuba nti akwatibwa abazadde ne batuula butuuza eyo mabega neyakutte ne batagenda na mu mateeka ne batabaako we batudde mu babimaliriza ne babimaliriza batya.